Katugenda kwa katono munsonga za Grace Khan. Obulamu bwa Grace Khan bukyaganye okuterera, bukyalimu obuziringita bungi nnyo. Tukimanyi nti yes, she's a mother. Tukimanyi nti ayita through a tough time right now. Era nga videos nyingi nnyo ezibadde zitambula nga zikwatagana kwa Grace Khan. Yavaayo n'akola live wano ng'alina bwereere, nga yeerabidde n'okwambala engoye ekyaleetera abantu naddala ba followers okubanga bagamba nti Grace Khan yandibanga ali mentally ill oba sejo avuddeko. Tashaina uwa ya bulonji tategera bulonji. Oren songa antino. Omwana we tali mu mbeera gy'ayagala abeeremu. Era nga Grace Khan yavaayo n'akkiriza n'agamba yes, ndi mu mbeera mbi, neetaaga obuyambi. Era n'amenya n'abantu amannya g'abantu bayagala babeere nga bamuyirawo omubiri. Kati nno we twogera ku bantu abayiwawo omubiri. That means mama fina tetumutaliza. Aina na abantu abalabe ya yogela kuna kubido mulanga abantu abali ebulaya abasobola okubeera wune balabirira omwana we. Wabulanga techo tuchivudeko ya langira abasajja bona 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 abatekinga advantage of women ne babeera nga tebalabirira baana bebazadde mu bakazi abo. Era nga ye yagamba intino she will never give up on her child. Ajja kola everything n'owekiba kyetaagisa kukola kintu kisembayo okulabirira omwana we ajja kubanga akikola. Yenze adita subscribinga ku YouTube channel yange, woba tonaba kusubscribinga kwata kukade so that buli video yonna gye tuteekayo ebiranga ekutuuka ku bulungi. Ate era of course bw'oba video zino maze okuziraba kibeera kirungi n'obeeranga okomentinga, kituyambako okumanya kikyolowooza mu butambi bwetukola, oyinaho woyagala tukyuseewo n'ekyo nakyo kitugamba. Bw'oba oyagala kutumira weeyambisa comment section obeerenga otumirako ku bantu botomanya. Videos zitambula, someone know you or someone knows you might get the message you want is a once. Atena nange osobola okungamba n'ongamba nkoleyo akatambi akatumira abantu bonja kubanga era nkikola. Mbatumirako yino yona gye musinziira okulaba videos zange zineeno, abali mu Saudi Arabia, Jordan, Qatar, abali e Dubai, abali e Uganda, abali e Nairobi, everywhere you are mwebale kubanga mutwekumirako. Tugendagendako mu katambi akali mu kutambulira ku mikutu gya internet. Mwana mulenzi ono yavudde mu mbeera nabeera nga wemukira mwana mwala Grace Khan. Katugendeko mu katambi. Bannange Grace Khan wakwata katukutuku kuba akako katukutuku akako katono nnyo katukutuku mukama nsonyi okireeta n'okwata katukutuku n'okagabula abavubukavubuka okutte katukutuku bamaze okukashwera, bamaze okukagabana, bamaze okukasensebula, bamaze okukataagula, kavuddemu omwana. Je walingo ogenda okugabula akantu ako ogabula akabuga kabaluvu twaliyo kati olajana toyina buyambi bwa mwana. Tata no yamaze okuvayo uyu yazusi. Tata amaze okuvayo kasajja sajja kavubu kavubuka mwakula mutya mwa batalina nsonyi. Omwavu bamuzalira ate sobola bamuzalira enchanga mubona abona mubuyana. Omwana talina yadde dole kazira mugulire baluni taina ya dedoleja ayinzo kuzanyisa. Omwavu tebamuzalira bana mwabana bamwemba we future nungi siri musajja nti bamwe yambulire mpale akantu akakuta akatagude akantu konaka shoda akamaze one sowani ajikombye tekusigadde ya akasupu muvudde mwakana akana kuna kutu wakugamba kakwate mama sigwa soso kuzala akana kakukulire teke yo akana kateke yo tekali yoke. Ila nkulaba ulusika kwete gerezanga, sika sanyufuka kulaba ukateka mukamera, sigwa soso kuzala. Aba mori nantu mengataba teka nga mukamera. Uluza bosi ba imbi bano, teba inabana. Give yourself a gift of order. Kati ola jana. Wagabula katukutuku. Bama zoku kagabana, kavamu mwana uyo. To inabu yambia zanyi sabaluni. Gena monsuku wa sale endagala. Ozinge dole abu kisoyo atiba nage big up to old mothers, single mothers, ababa dena abana ba mwenga mutobye bana abana bobo wala baka abia kajanja wagenda waliyo subiraji kati ola jana uluza bako zebati aba chala bali single aba were dabana babo ne batoba ni mwa bana mwa bebi ejo kati uyo no msajia akavubu kako kwa zala mkabudeyo no kweso wala tekeso wala aha ogenda kutu gambachi gwen kumazi.
Akatambia kwa katambuli denyo kumikutuja internet mwana mulenzo yu abasinga mumanyi yeyambisa nyomu kutukwe okwa TikTok okubanga atusa information okubanga akula obutambi obukwa tagana kubintu ebyenja ulo. So ya vayo na wilanga ayombesa Grace Khan na mugamba halosi guoso so kuzala it's better no wilanga ununya omulimu okole. By the wenze na gamba kwa abantu being a musician, musician is not a job. Okubera omuyimbi si mulimu. Era omuntu wakina kumacha na kubuza okola mulimu. Kino omugamba ndi muyimbi. Ogwo si mulimu. That's not a job. Obuyimbi si mulimu. You have to be a musician while having a part-time job somewhere or having a real job. Esobola okubanga eyingiza sente okukubeza. Okubanga music on. Not all the time osobola okuchikuba. Not all the time osobola okubera ne sente. Abayimbi bangi nyo betwabye mu ggwanga lya fe Uganda. Yes, nga they got a name na inga tebaina sete. They have fame na without money. Fame without money. Echo jechili. Omuyimbi nga muyimbi nyonyonyo. Ama yimi kidua egwanga liona nejenga taina sete. Those likes of Maddox mwena mumulaba Maddox muyimbi wa mani. Nyonyonyonyo. Asinga bajuliana wana edawo Twitter abamu kuba regions. Mugwanga lya feria Uganda Maddox. Yasinga okuyimba. Ne Maddox is not rich. Osobola okugenda ne uo javela asura mozigo. Kumanga tasobola na kutegeka bivuru buli lunaku. Asobola okufuna ekivuru once a month, once a year. Ekyo ekintu kisoboka. Ba Juliana bonna bonna balabe. Ba Juliana yes, ba you know, bayinza okuba ne sente. Naye when you look at Juliana's side, nti Juliana mumbeja. Ava mu family y'abafuzi already. Mumbeja, ava mu kingdom eyina sente. Atenga naye ewabwe bayina sente. They are not poor. Oshegera ba Irene na mobilo bonna bava mu backgrounds enungi baina sente baina abasajja abazungu ababateredde webizimbe baina kalina ba Grace Nachimera bawe muzungu yamuwa makalina eye munyonyo abayimbi abasinga kwe basula bamuwa rent. Oshegera so yene bwagamba nti music muvuddemu right now tagenda kusalwa kubanga aina ebintu ebireeta sente. Naye when you look at Grace Khan, she's this young artist ataina music nyo aliyo however much she got a voice, she got a name, naye taina sente zisobola kumubeza. That's why we say nti woba ogenda kukola music ngogamba nti oli muyimbi, it's better you have a job somewhere else. Ne tumanya nti no ono muyimbi naye omulimu gwe ogwaddala gwe guno. Abo bonna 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 bakamilioni bemulaba bebekulu bemulaba tebalya ku music. Music is just a by the way kijja buzi. Nayimba kayimba nekakwatayo ate ng'olina okukuba ennyimba eziwerako okutandika okubanga oyingiza ssente za ddala. So abantu bali mu kunonya Grace Khan ku nsonga zino wammanga era batuusa n'okumugamba nti no it's better gwe noonya omulimu ogwa ddala osigale mu music wo naye noonya omulimu ogwa ddala. Tumanye nti kale Grace Khan ali mu kutunda chips. Grace Khan ayina omudaala gwa chapati. Grace Khan akola mulimu gwe guti. Grace Khan akola mu hotel, akola mu restaurant, akola kino. Tumanye nti awo sinzirira okuba nti okola omulimu gwo ogukuwa ssente z'obulinaku ate n'olinda n'ebyokuyimba paka we binaabanga bikuwako kasente. Wane nno bafanzi bangi nnyo bavuddeyo and of course nga omanyi abaana ba TikTok naddala abali ebulala ne bamugamba hello it's better you get a passport ogende mu Saudi Arabia okuba ekyeyo jangu okuba ekyeyo abawola bangi nnyo abakusinga buli kimu, abakusinga obuyimbi, abakusinga obulungi, abakusinga okulabika obulungi, abakusinga ebitabo nga basoma nga bali eyo bakolerera abaana baabwe. Naye ggwe gw'otuula agugwotudde nti olw'okubalowooza oli celeb buli ddakiika ogenda kukaaba, ogenda kukaaba mpaka ddi, ogenda kusaba abantu bakuwe bakulabirira omwana mpaka ddi nga ne kitaawe yagana. So nganza shura adita, I think abantu ebiseera ebisinga bye boogera bibeera bituufu. Nze ndowooza Grace Khan anoonya omulimu akole. Anyway, ebyokuswala abiveeko oba agenda mu restaurant ng'eyo oba wakasita wuyo walinya basobola omumuwa sente ne bamuwa n'omulimu n'abeera ng'akola asobole okulabirira omwana kuba bino ebyokusabasaba tebijja kulastinga for long. Nabo ababadde bamuwola okubasaba bajja tukesa abakuwe okumuwa nga baagala naye atandika okubanga yebeezaawo. Yenza shila adita comments zo tugenda kubanga tuzirinda mu comment section tumanye ekikyolowooza. Subscribing okwatendekadde embagalanya.